Infomedia yafetu kusensonga jagamba kusimu vaayoko ne munnajja abeereyoko nga tamanyi muliro gwoliko nga tamanyi kyempitamu okuba ebiwundu ebinyiga wiiki nze yankubanga nenzimbira ddala yankuba olumu omulawo nali nywedde caayi nendeka ekikopo mu sinki kati nenfuluma nakwata guno omulawo omunene nagunkuba kati lino erinnyo ly'omu maaso neri since that day nerifuna obuzibu yali tanzikiriza kufuluma gate ng'amanyi maybe wenfuluma nja kwogera kati olumu yansanga njogera n'omwana nga neiba weyimirira ku kalina oba omulengera nga twogera banne ekyo kyankubya paka okunzita just kunyumyako na mwana nga sikirizibwa kwogera na muntu wadde nze nga omuto saafuna budde mbumbikula ekitabo nga n'okwebaka like newankusanga osumagidde weebati akuyira amazzi n'akuzukusa n'omugo n'agamba simanya obwavu biki n'ayogera ebigambo bingi kwegamba nti she was jealous of what the son is doing for me namanyirawo nti ono muntu mukyamu. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Bassebo ne bannyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo oba weetaaga bujjanjabi bwo businkana bulenga wokka Mityana Road lunaku luba lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gwodiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina. Naye ayinamu emize ayagala nnyo obuwala obuto era waakulengera kasitoola oliko ebbeere ppa abeera mu ddinisa wali kyaba yasoogedde erinnya tukwate mpola awo tetumanyi gw'otunyumiza nawe kifayo nti tomumanyi bakutuusa mu nnyumba ye baleka wala kato nga bbeere tikyali tto nga siri eryakaakati eryange ddeni like whatever kati abeera awo mu ddinisa ayinanga busayini bwakola agira nakwatawo webati nawuga wemba stressed ate wesinga ofuna weight wamwe muli banene mami omunene mami wange simumanyi oba munene simanyi tomulabangako no kisoboka yeah like she left me when I was like 3 months toddangamu munoonyako well when I lost my dad nagendayo nali ndowooza ajja kujja teyajja dadi we yafa nga oli how old? No, yakafa mu 2021 yafa ku Good Friday. Walingo yoga ne dadi we yetwa teyakugamangako nti mami waali wano wawe wati naye yandekawo when I was 6 yeah yantwala wa muganda we kati naye nadda mu kunfulanga omukozi kati jjajjange nanzijayo ne family abamu sibamanyi enga ekitegeeza mami woye gyali nali njogeddeko naye ku ssimu ne mubuuza lwaki tewajja nagamba yajjako bujja ssimu gwe namba ye wagijjawa
anti we nagenda oziika nagisaba abaali bazze abamumanyi baŋŋamba ali kumpi nga onaga nti ku papaazi oba muziisenga wano naye ng'ali wali naye natajja kuziika yakati nange ne nti ogendayo kati okyajjukirayo gye twaziika dadi sisobola kwetwalayo twagenda ne era byali lugazi naye eyo munda eyo simanyiyo bankima bukimi like nga wali agadde okukola ku mami wo kimanyi we yali olowooza wakyali yeah nagezaako recently nenfuna numbers from those aunties nabo sibamanyi nabo tebamumanyi I'm very sure kuba nina step sister yeyampa enamba eyo nali neetegese but something came up notagenda yeah nali njagadde munoonye era n'ennamba ey'omukyala nagitereka just katonda wali blessings ejja munoonya anti naye ate sometimes tugayala okugayala nojjukira okumunoonya nga leeti though waliwo kyentera okugamba abantu nti maami oba dadi yakubulako abamu bagala nnyo okubanoonya naye kati through experience bangi abanoonyeza ate ne babulwako emirembe yeah nina eyaŋŋamba nti maybe what I'm going through maybe we munoonya nnyinza okutereeramu because wadde aba teyakkuza naye abeera eri nga ayogera lwaki tannoonya biki ate anyway kati golowooza obulamu bwo byofeesinze biva ku maama it is a lot oba biva simanyi ne gye kiva like chances nzifuna kati awe ewa jjajja we twali ennyumba eri Bugoloobi amaka ga Kirunda Kive Jinja kati awe mbadde nze mmanyi era we nakulira jjajja we yanzija era we yandeeta kati ye jjajja yalina engeri gyakwataganamu ne Kirunda kati waliwo oyo omukyala decorator bano abajjaawo ewaka omanyi ebyokubeera ewaka nga gwokola buli mirimu bali waliwo abo abaana be baba batudde gwokola buli kimu oyoza ebintu biki kuba amaka gaali manene ga musiraamu omanye omuvuyo ogubeeraawo kati ye nanzijawo ndowooza teyanneegomba nti oba ntwala kunnyamba but ebika yanneegomba because of the hard work so yakujja eno okutwala nga agenza okuyamba wali era kyeyabagambanga omwana oyo nno nja mubajjako namutwala nno musomese mubajjeko kuba ndaba temumanyi mugaso gwe era lwali lumu twali tukoze edduwa eyingira ennyumba nga Kirunda akoze edduwa era ku pate yajja ne mutabani we n'abazungu babiri kati mutabani we nantiipinga yalaba nga ndi bize nantiipinga 10K kati olwaddako we bajja ndowooza mutabani we n'agamba oyo omwana muleete ewaka nze musomese walinga ahondi walinanga emyaka nga emeka I think it was like 10 2013 mutabani we yensonga lwaki navaawo yagamba nnyina antwale ansomese yajja kunsasulira school fees bwe eri wali osoma nga just taamu emu ddala n'otagenda naye nga waliwo abo ba favorite kids bo bagenda naye nga nze oluusi ogenda oluusi n'otagenda oluusi nagamba eno taamu tojja soma simanya nina bino na bino kati awo ne banzijawo the first month zaali okay yampeerawo nagenderawo ku Muyenga High eriko St Barnabas kuliko primary kati nensomayo
nentandika ndooza naddayo buto kubanga eri education yali puwa Jewava yali enfunye. Kati engeri gyeri nti ssomero ly'amaanyi ne bagamba tumuzeeyo ne banzizaayo P2 P3 kati mba ntandise okukakinga up lifestyle yeeyo ate omukyala n'akyusa embeera Omukukyusa atya? like n'akyuka ng'olusi ebibuuzo biba bigenda otuuka geeti kisumuluzo nga teregenda ku ssomero. Simanyi yamugambanga cause anyway w'essomero yali mukwano gwe bamuyita Helen Wamala yennyini ssomero naye yafa yali obese like abantu abanene ennyo. Kati nga tannafa omukyalo yali naye yawe request nsomere bwereere kati olaba nti chances zibadde nga zijja nga naye yagamba omwana oyo kasomere bwereere ngeri gwe gy'oli mukwano gwange ate ojja n'onzijanjaba yalina nga byakolaawo eddagala lye nga jjanjaba abantu kati ewaka waliwo kalina waggulu nga kuliko enkoko nga enkoko ezo we namala okumalawo kebbanga abakozi n'abagoba waliwo shamba boy omu kati awo emirimu ne gisigala nga gyange nga nina schedule nga yakusaawa nzuka ssaawa 7 ogw'ekiro ng'ennyumba nnene like kalina newe nkutwalawo newobeera eno wabweru ogamba nga ngisiimuula munda ku 7 ogw'ekiro naye ng'oba toyina kwogera eri nali sisobola kugamba eri bali eri nti kino kyempitamu kubanga ate nabo baali bannwanyisa nga baagala kujja eno tebamanyi nkiriyo eri gye wava. N'olumu jjajja agamba ku ssimu vaayoko ne munnajja abeereyoko nga tamanyi omuliro gw'oliko nga tamanyi kyempitamu. Kati lumu omukazi yampita nga siwulira oba ye just oba newaba akuyise n'otawulira nga alina wires omanyi washing machine erina eyo waya engumu eyo ng'ajja kubisa like kale egundi ye yalinga akuyisanga muddu ng'alimu era ng'alaba eno channel gye bayita ID ebeera ku DSTV Investigation Discovery nga gundi actions ezimu nziraba ku TV ng'azinko like nyinza olaba sho naye ne wayitawo ebbanga she acts that on me ng'ayinza okukwata n'akusiba eno n'akusuna amatu paka wega gira omusaayi kati eyo waya buli we yaginkubanga olwo ng'okoze eki kuba ebyo bitera okukolebwa abaana nga baddalu. No, like by the way I was so humble, yali tanzikiriza kufuluma gate nga amanyi maybe wenfuluma nja kwogera kati olumu yansanga njogera n'omwana nga neighbor weyimirira ku kalina oba omulengera nga twogera banne ekyo kyankubya paka okunzita just kunyumyako na mwana nga sikirizibwa kwogera na muntu wadde naye nga n'ekirundi ajjaawo ewaka nga saamugamba kuba yajjanga n'asulawo yali mukwano gwe nga saamugamba ne mutabani we lumu yajja ku December n'alaba enkovu nga yonna eri bweti ngiina ano yaganda n'owona etera nedda nga kiki nga bakukuba wekona kati yagenda n'akanyuga gana amannyo akayingira mu socket yagenda n'akakanyuga we bati nga ndi kwambuka amadaala ne kantega ne akajji ne kansala buno bubeera ku madaala bwe weekwatako kaali kaatalaga ekintu ne kinsala we bati ekyo ekiwundu eyakijjanjaba yalina neighbor yali mukyala muzungu nga neighbor yansanga ngenda ku ssomero ng'alaba ekiwundu kitiirika omusaayi n'aŋŋamba you first come nambuuza nti what happened nemugamba I got accident n'agamba you don't have people who can treat that ekyo kiyinza okuvunza ekigere kyonna era nampita n'aŋŋamba buli lwaggulo oba ova ku ssomero
ojja ne nkuteekawo eddagala naye nga obuzibu buva nga exams zinaatera kati wamalako wasoma nomala nga I'm very poor at school nga nkola bubi kubanga sifuna budde bwa bitabo yalina faamu eyo ekiteezi ngo mukeera ne mugira kalimbwe nzaamwera ne mupakinga mu bikutya ne mukkiriza wansi mu bbuutu ne tugenda eyo ekiteezi ng'ayinayo embizzi ayinayo olusuku kati nga gundi zo ziri oyo kalimbwe kati ne mudda kwegamba nze ng'omuto saafuna budde mbumbikula ekitabo nga n'okwebaka like newakusanga osumagidde weebati akuyira amazzi n'akuzukusa n'omugo n'agamba simanya obwavu biki nayogera ebigambo bingi kwegamba ye entwala ye ya muddu byonna bayitamu oli olowoozezaako kuno okubeera ne maama wo lekananga bamunoonyeko nzimbeere ewuwe anti kati awo nali fala like olaba nti banzija ebugoloobi ne bandeeta emuyenga naye nga saakwezaayo nalabuka wano mu maaso ko kati olabuse no like ngamba nalabukako wano mu maaso mu 2017 kwolwo nali wabweru nga njira kasasiro ne wajja omukyala nga geti eva waggulu nagamba lumu nali mpitaawo ku saa 12 ne mpulira omuntu aleekaana ye ggwe nengamba we naayogera ate kamera zaaliwo like ng'ayina bukamera butambula nga ngamba wanannengera nga njogera n'ono omuntu ho n'oyo kibooka ate zigenda kubeera bulala tonotayogerera I didn't talk omukazi oyo yannemerangako yansanga era emirundi ng'ebiri nengamba you can tell me naye nga sisobola kwogera kati oyo gy'oli akyaliyo gyali kati ye mutabani we okunzija waka goali ye yali to adapt me ng'ali nze nyingire P7 classes endala nzisomere US yali ayagala to adapt me ne mukazi we baali bamuyita era naye baali bamuyita Helen kati aba atwala linnya lya bbaawe Helen Gaitano kati ki ekyagala era yabinnemesa lwaki ogamba nti ate kati awo mu budde obw'okuntwala yali akozesa amaanyi mangi kati nze Christmas nali simanyi nti bali akatogo nze Christmas nalyanga katogo gwenga gwe nga bagenda mwezo park bwindi oba ogime bagenda olambula naga jaye gyemne mu fridge ojja siika era kati n'ogijjayo naye nga gyafuuka za black kati nga osigalawo wekka ya nsigalawo zeka then kati enkoko zo n'enkoko sirya namu emala kufa oba yafudde ebiika eggi waliwo ezibambi ng'egiddeni n'eyabika emabega temuzisuula bannaye nze nagisalako ng'ewunya bubi naye jjukira ogifumba ne mutula naye ku tebo n'otagirya kati nga naye alina okulyawo tabirya nze n'ebijanjalo bye yampanga okulya byalinga bireeta obuntu bwa white kungulu kati nga olwo lwonna like nga akubonereza simanyi like nze we nali nva eri nalabanga omuntu era nali ngamba kozi mukuva eri mwali mumaze okuziika nedda dadi yakafa like mukuva eri yakweta buleesi nga like nti yanzijayo nga pretending anti gye wali
waliwo jjajja wange yeah kati ate nga ye ono mito kati nga ye yali decorator ng'abantu wanajja ne bamugamba siiringi twagala amataala bwe gati bw'atyo nga awa ideas yali muntu wa Kirunda. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Era nga Kirunda wansanga wali wa Kirunda. Yes. Kwesi Bifa Media tugusa ensonga olw'okubuuza ku bantu nze muzzukulu wa Kabajja nkubuuzaako Ssaalongo Kwesi Bifa Media otusinzidde okubeera nga tulabira ku TikTok tubaga nnyo n'abatulabira ku YouTube kwe tusinzira nno okubeera nga tubaweereza emboozi nga bwe ziti tuzikuleetera gwali eyo oyigemu funamu ekyokuyiga omeete kubeera nga ate omwana wo oba gwe wekna kubeera nga otumiranga ebintu nga bino tuline shifa bingi byayiseemu naye buli wana tunyumizako ku mboozi byayiseemu enakuyambako gwali eyo bangi abali eyo nga atya okujja mu kamera naye nga byayitamu bino shifa byayayitamu oba oliawo nga lowooza ensi emunyiga yekka naye nga kyoba omanya nti bangi abali mu mbeera bweti tho nga abamu tebajja kuvaayo kwogera afiira mu kisiiri so tuza okusharinga emboozi eno mwana muto mbadde mumanyi mukyala mukulu naye tomorrow egenda okuba birthday nakwezi myaka 21 kyewu fada omuwa myaka emeka gwoba omulaba kiki olya nnyo olina emirembe mingi oba bamwe muli bagimu ola nti nali mpitamu ebyo naye nga ndi mugimu like nga ne woba olopyewo omuntu nti bampisa bubi agamba nga tamaliriwo eriti kamada kugulu ebamuyita kamada ng'ettama ddene weebati nga zenna ndi kinene kati awo so abatuteekamu akasente baziwa and Sons bali awo ku Mukwano Arcade balina kalonda yenna wa beddings bwe yeetaaga amasuka blankets duvet covers bitimba bwansi tawero n'ebirala ebiŋŋanga ebyo babayita baziwa and Sons oba basanga ku Mukwano Arcade wefunira ebintu ebiri mu original ate nga bakola ne delivery paka ew'oku mulyango wamu ne bannaffe abanana abo mouthwash wewe nawe natawanyizibwa akaswa kabi mu kamwa osenya amannyo galina ebintu bigavaamu otekayo ekyokunywa ekinyogoga oba ekyokya ganyenyeera kozesa kanana abo mouthwash kwani abadde ize pi umaru agambye wetaga kanana olwaki gwolese so amabami kafune wonna mu drug shops ezikuli okumpi ne mu pharmacy webuli naye nga webale okubeera nga ofuna ebicupuli so tuline shifa obulamu buli butya very hard lwaki like ngezizaako naye buli wennemerwa mbe muli ŋŋamba oba singa I didn't meet oba nandibadde nga life is different
Kati wejjusa that day? Yeah, she took me out of my grandmother's house. Oba wali oba Kirunda yandikoze ekirala cause Bambi yalinga agezaako. Cause Mr. Kirunda yafa? Yeah. COVID time. COVID time. You mean wavaayo before COVID? Yeah. Before COVID. Mukuvaayo eri wali yalabanga like nga embeera egaanyi je mukujjayo? Nedda nga woona beera nga abaana bali wakae ndowooza omuntu n'akwegomba, but she promised a lot ku family. Ate kati engeri mutabani w'oyo omukyala bwe yali nga yansiimye n'agamba leka tumutwale amukuumengako. By the way yali loona nga mu nju abeeramu yekka. Leka tumutwale amukuumengako abeere ng'omuzzukulu waka. Kati bali bo balowooza mbu ŋŋenze eri ne bakanga VIP nga nze ne mu main house nsula mu karoom kalinga awo weewati kalina nakuba bathroom kalina beera kinaabiro kuba efumbiro mwe twali tufumbira it was supposed to be a toilet era ng'oli wa flashing eri wansi pipe owulira nga egira. So kati gwe mukujja wabeera onalaba nga embeera si nnungi okusinga gy'olese waka, lwaki twagala noddayo? Anti kati nali waliwo kiri kye bampromisinga mutabani we nti once you're done with the P7 you're going to come to the US. Ebirala obimalire eno n'empapula zo zigenda kuba zikoze eki ziri ready. Era nga ne wankuba nga gwoli ku kiri nga ngamba kasita mutabani we yaŋŋamba once P7 is done nja kugenda nsomere US. Ng'ekyo kyokka kyenfa kuba nze since my childhood mbeera ngamba I will travel to this country nga ndowooza eryo lyekkubo. Kumbe just eringa geyeena kuba nze jjajja yankuza ngamba wobbeji obeera mubbi. So nga amagi we gaatika gatya gabbako sisobola kuba twagalyanga ku Saturday ngera muli ebyo biddamagi ne musiika ku Saturday ennaku endala nno ne bwagula omugaati mulamba. Omanyi omugaati omulamba okumala weeks 2 gwe wali okirabyeko nga ojjako katoosi kamu n'oddira nakali akawungako kewagoyeza kano kebakutwalira ku kyuma ne bagamba kuba bukubi akatajja we kasulawo kagonda kati yeyebanga milyo. Kati eimuyo wali omanyi nti nowonomala byonna jja kugenda naye okizuula otya nti tosobola kugenda era toligenda? Kunzijjako eri essomero Muyenga High. Nali ntandise kuba basomesa bulungi nantwala ku ddala baliyita preparatory eriri awo Kisugu. Nagenda olaba mazeewo taamu emu nanzijjawo nanziza ku lya gavumenti. Nga busobozi bwe butaliiwo? No. Oba byanjawulo. Sobola okuba nga nkututte eno nga magezi mu kirasi tegaliimu ne bakungobya. Olina okunoonya essomero eddala. Gwe kyali ki? Nedda like esente minga we nkugambye nti nali ddala mu kilasi nti olw'okuba nti nali sifuna budde bwa kusoma. Kati awo we muba mulina obeera serious wano nga taamu enaatera musome ebitabo exams zijja gobeera mukola mirimu. Gobeera mukola mirimu obeera mukugira faamu eri gye mugenda ku egundi ekiteezi kwegamba nze obudde bw'okusoma tebwaliwo kyokka ng'eriyo abakakasa nti nasoma. Nina n'olumu lwe natuuka ku ssomero nga kuba wakuba ebiwundu ebinyiga wiiki nze yankubanga nenzimbira ddala yankuba olumu omulawo nali nywedde caayi
nendeka ekikopo mu sinki kati nenfuluma nakwata guno omulawo omunene nagunkuba kati lino erinnyo ly'omu maaso neri since that day nerifuna obuzibu kati after some wano wenkuze bankebera x-ray ne baŋŋamba byamenyekera eri wakati atesobola kumera like ne baŋŋamba okulijjamu mbuliyinza okundeetera obuzibu nga ligira nenzimba face nembagamba ekyo ekintu kyantuukako dda like nazimba nga nempona nemmirayo obupanado kati n'ekyo nakyo kisago kye yandekera kakati ovaayo esaawa zino gyokyabeera wavaayo otya navaayo mu 2000 I think 18 17 yeah 17 ovaayo otya kati wano mu budde nga mutabani wagamba yi omwana buli we tukkubira otugamba ali mu P5 simanya P7 like njagala ku report kati nga abi confusinga kitegeera tayagala kubalaga nti sikyasomera ku Muyenga High nga bigira kati oba ya pressure yali nyingi ng'obusungu bungi kati lumu waliwo dam ng'alunda ebyennyanja aga Katonda mugulu simanyi ebyennyanja bwe byafa oba ye yabyeweera obutwa naye yagamba nze eyabiwa obutwa yali luddawa waka nga bino bitanka ebya white ebyennyanja byakeranga kungulu nga bifudde omukazi yaŋŋamba nakati mbunze yabiwa obutwa banaye ne mwegaya ne mugamba sinze yankuba emiggo gye siryerabira n'enkovu ezimu nkyaziina teziwonanga nze bayirawo omubiri gwange gwali gulabika bubi nga just wano wenkuze n'ogulayo scrub nogerako mu sauna bano balina gye bagenda leero bali kututteko nga gulabika bubi waliwo nene enkovu yo buli kati olaba nti ebuze neno yali nnene yankuba waya eri waya buli we bagikuba ozimbanga gwe bayiridde amazzi agooca ng'omuntu agikukubanga oli nga bakuyiridde amazzi ozimbanga gwe bayiridde amazzi agooca eza sikirina okuteererako kwefaako ya kugula ku scrub n'oyisaako ogendako mu sauna ya kamada bana pulaani abo bana gye bagenda mu sauna eyo tudagamba wa baa ku best mugenda ku best umalu mugenda leero noleke temu ngate museka nze mpwede mga tumalirize mangu okukola tugende temugenda ku best muli walina mukolo derosi lwago so amma leke olwo ovaayo otya kati kola olunaku olw'ebyennyanja oli yankuba like nenzimba zenna omubiri nga saana tambula nenkwata ekkubo nenvaayo nenfunaawo wa booda waliwo abo ababoda nemubuuza omanyi Olive Garden ebugoloobi kubanga ennyumba eri kumpi ne Olive Garden kati kirabika Olive Garden tekyaliwo naye nga waliwo hotel nga bagiyita Olive Garden waboda naŋŋamba emanyiyo kakati nennindamu nga sirina zintwala kakati enkeera nga ngenze ku ssomero najja n'omwana nemuleka wali wabweru ng'eri nannengera eri ku kamera n'afubutukayo kata nsindika nali waggulu nga nyanika jjukira kalimbwe tumwanika waliwo ki oveni nomumugira like process nanne kata nsindike kuva waggulu ku kayina naŋŋamba oleeta otya abantu biki nagaana emikwano kubiri ebiwundu ebyejjo kwe baayongera bye bankubye
kwe bayongera nendaba oba ng'agenda n'okuvunda nengenda ne awo ekiro owa booda nalina oba 200 naye engeri gye yalaba nti embeera gye ndimu yagamba omukyala oyo nno nga si mwangu bahawusi galobe bonna tebasobola mmala mwezi yali amumanyi n'omusajja akyaliyo nakati akyavuga booda omusajja we nedda bano ababooda nga bw'otumaatuma yeyanzizayo wajjajja nga ŋŋenze kati ewajjajja yannumbayo ng'agamba abbi obuleega bwange ebbeere lyali terinaba namujja eriryo lyambala ebbeere nze nekwambala ebra yali anti wange yasooka n'okungulira gundi nga nvuddeyo yeewuwe nali yajja n'obusungu bungi nangamba mpa n'essaawa mutabani wange gye yaggulira n'ebbaaga gye baggulira nayo njagala kwegamba nti she was jealous of what the son is doing for me namanyirawo nti ono muntu mukyamu ewa jjajja yayogera bingi ne jjajja teyali ku saidi yange she started torturing me yayongera ku kiri naŋŋamba tosoma guno eno taamu ojja kgenda neddako nakugamba kyekimu neddako naŋŋamba kyekimu neddako naŋŋamba kyekimu kati awo neŋŋamba nno nina okugira nali ndowooza mu mutwe gwange nti bwe naafuna omulimu nja kusobola okuddayo nsome nze bwe nali ndowooza ne wabaawo mukwano gwange ankubira nanfunira omulimu gwa kukola mu nnyumba taikuuni abo abagagga babayita sijja kwogera linnya lye naye taikuuni nga ku social media tumumanyi mumumanyi we namwogera mujja mutegeera taikuuni naye ayinamu emize ayagala nnyo obuwala obuto era wakulengera kasitoola oliko ebbeere ppa abeera mu ddinisa wali kyoba yasoogedde erinnya tukwate mpola awo tetumanyi gwotunyumiza nawe ekitwali nti tomumanyi bakutuusa mu nnyumba ye olekawala kato nga bbeere tikyali tto nga siri eryakakati eryange ddeni like whatever kati abeera awo mu ddinisa ayinanga busayini bwakola agira nakwatawo bati nawuga so kitegedde nga abeera wali mu ddinisa tavaamu oli eno ku mirimu gyo era ennyumba yeye yali nnene naye ng'alina akadinisa ondowooza oba alimba mukazi nti agenze kusoma mawulire oba ki omusajja mukulu muvubukavubuka wa gukadde gusajja gukadde anti mukazi we yampayiriza mbu njagala bbaawe nze simwagala saagala bikadde ng'atandika ati okuwaayiriza yagamba oyagala omusajja wange nga mukazi we yagamba naye nkugambye oli mukadde kati sokoleke nga addaba nti mukadinisa mukwano wali toleeze as long as olaba n'abazzukulu be yali abasiiya gwe wotukira obeera n'omuzzukulu anenkano oba toli muto kati gwe nga gwe bweyadanga mu ddinisa bati ng'akola bwati wali toleeze no nga nyambaliramu obuntu ng'omwana omuwala bati akulaga nti otuuse n'olumu mukazi we yali waggulu nandooza nampulira wansi nga nteeka ebintu ku tebo nga eriko amateeka ku makya oteekako fruits n'amagi ga boiro oluddako nze ogwange gwali gwakubeera mu kitchen waliwo abakozi bangi nga buli omu alina responsibility ye naye kati ndowooza oba omukazi yali mu shawa nekijja nga kikkirira nga nkiwulira nze nali namumanyirira nga mmanya nti yooyo kati ndowooza mpulidde najja nga akkirira najja namuwala lindako nze nno nsobola okugaggawaza biki neŋŋamba already nze ndi sharp
I've had those stories abo abantu bonoona nnyo gundi z'abaana ate kati nze nali ntya AIDS nga ndowooza buli mukadde alina obulwadde kati olwedde baali balina family disease nga balina empiso mu fridge empeke ezimu zibeera ziri kept frozen kati olwedde nga mbenyinyala ne mwaba anyweredde ku glass aginywera yagezaako yaya kati omukyala we ate she didn't like it no like yammwe gwe naye n'oyo omugagga yagezaako kulaga nti akwagala yagezaako kukwatako no yajjako nammanyirira ne outside chicken ne mukuba frying pan twalina outside kitchen kati nali ndimu nga nekijja nekintomera butomezi namukuba buku teyaddamu era taddangamu kati oli ava ku kyokugamba nti wali omwagala no like mentally ndowooza she's like that nakizuula nti ne wabanga askari yali alina baaskari nga abakazi we bajja oyo yatunuulidde bba wange naturally nemanya nti ye bambi alowooza buli omu aba ayagala omusajja we so that's where life started awo nenvaawo then I got a job zera mbadde nkolanga zino mbu waitresses biki then I rented Mombala no wabula ebyo byannema ebyo mabala ebyo byo wait mu restaurant yeah naye era kiri ekyoli omukyala every time I fail mbanga atuuka okubotola we bati nenzirayo ku zero olowooza kiki ekireeta ekyo I don't know kuba nze muntu like mbeera ku mulimu n'omukazi omu yangamba do you know that you're very hard working like a customer naye nga tamanyi nti newenguluba ntya ngezeeko to please my bosses I don't kati esaawa zino gy'obeera obeera wekka weesuza wafumbirwa no mbeera like zeka kati bino byetusasula companies tunoonyeza emirimu nabo babbi bakutwala ku mulimu nga tegutegeerekeka akugamba send 50k biki n'otuuka ku mulimu bannaaye kati okola ki mbadde nina wembadde nkolera like era restaurant sijja kwogera linnyayo era naye celeb naye she's not easy to handle eri buziga omumanyi simumanyi are you sure mundageeko kati wavuddeyo bwokyaliyo no like when narala ne mugamba she just said me I don't give offs yeah omumanyi n'erinnya kwe liri ku namba ono ntegeddewo kati watu wavuddeyo yeah she just kale she's not easy to work with honestly engeri gyanywa ne mu business nti bakasitoma be mikwano gye bajja ne banywa things oba ne balya kati wasituka nakugamba nze ndi mugundi woono nga ogenda eri ng'oripotinga ho osiiba mu group balina group mugobe tali responsible kati omusajja yaba agiroora omusajja tali responsible kubanja naye nga we do try honestly naye nga business ng'erimu mikwano gy'abantu it's not easy to handle iteza wavuddeyo abantu bajja nalya meal ng'eri mu mitwalo nga 10 ne bagamba simanya you'll work simanya ne bagira nga bakutema we bati kati esaawa zino okolaki era newonkubidde hours mbadde ngenze for a job interview naye I can't like I don't know but I respect myself babadde baagala like omuwala ng'oyambala bwebiti kyokka yangambye it's a restaurant naye mbu simanya nsanzewo abawala nga kale nze
mbonyeebonye naye sibadde mbumbadde nsula oba mu buzigo oba biki no nvudde mu maka agategeera ennaku zino restaurant zennaku zino abaana bambala nedda ezo restaurants eziri ku standard they don't allow such dressing code buno obumama yingia pole bwebabadde kututemu kugambye ndowooza wali n'omwezi ogugwako bayinza okwaba omanyi tetwakoze kati omanyi kyetugenda okukola omanyi nze bwe ndowooza kati batuwa uniforms nze places I've worked bakuwa uniform yeah bakuwa uniform nobeera smart me honestly I can't put my body out kuba olaba nze emboko ze bankuba nina enkovu mukazi wattu kyekigana olumu okwambala nze saakwambala kimpi kuba I have insecurities nze omubiri gwange gwalinga kikubiro gujjudde enkovu sisobola kweyambula nga towombawomba kuba nkuba nayo yine tusazeeko zimbale ziteesa ofuna nga time nolonye ku maama yeah I will try yo ku maama tomanya maama ye katonda w'okunsi era we baŋŋamba mbu maybe you need mbu ekikulemesa to progress ayinza okuba nga she's speaking afulumya ebigambo bingi ate otobuzibu bwa bamaama maama era nawe wobanga gyoli ng'olaba puroguramu eno omwana wanajja n'akunoonya tali bulungi yesu ekampala gyali naye agumya mutwe azadde abasinga obungi we tubanoonya tuba tuwako mu kyalo ne batutikka obuvunaanyizibwa bungi nnyo ne wesanga omwana atandise n'okukola ebitali bituufu okukusanyusa so tusaba tewabanga kunoonyeza mugayidinge ng'omwana mubeererewo kyotasobola mubeereramu buto omwagale ng'omwana naye afunako okulaava eyo kusanga ebikutte binaata sometimes ebintu bikwata oba oli awo otolina bagayidinga ebikukwata olewo nendowooza yenyini esokukwasa ebintu ebyo so badde wofunangayo obudde olina omusajja no lwaki mba oli mwana muto no si kyekyo just nti wakoowa sagala kunzanyirako like seriously I've been through a lot yeah like I dated someone family era yali y'amaanyi naye ndowooza sinatuuka ku standards zaabwe era bwe naŋŋamba you need obeera ng'olina like title as we are lawyers we are what aboganga ebintu amaze okulya banga tannaba kulya no like actually he changed part of my life kuba nze we nali nkola baali bansuza within 1 month birthday surprise yampangisiza ennyumba nga gisasudde 5 months yeah naŋŋamba ove mu kusuzibwa it will help you obwongo bwoku okugira ndowooza oba yalinga God sent kuba it didn't last yali honest n'agamba I don't want to waste your time naye but my family ebe eyagala ng'omuntu oyina title ebintu byalya what tuli ku kamera alimba byalya yeah so mufunamu like he changed a little bit nampa kati awo nekindeetera okubeera nga nina okukola ennyo nsobole omaintaininga nti nina osasula rent yaŋŋamba mbu omuntu gwe basuza talowooza mbu abeera mufunda like kyeyanjira otera okulyako mu javas ubalu yantwalayokko nedda mbale manyi gwe byabbeeyi ebyo nedda nti kati mbadde njagalayo omulimu mbadde manyi gwe olyayo onconnecting javas mbiwalaka ku tv era nagamalu yalioba birthday yange nantwalayo netulyayo bawetaweta chicken wing chicken wings bugirako wedges tekwaliko potato wedges byebiki
Potato wedges. Zigira mu kali akasoani Bekati. aka black. Those are potato wedges. Yes. Those are we nalia. Nzo hampa chicken na ba yambuza. Njogenda kulya. Nentuka nga mapero monde akawunga. Apana. Ebyo tebabitunda yo. But I think let me see ugali sagira bako. Naye manyi nti ngenze nagenda ku papazi nti mpe oluwombo mama yansekerera nanga no chicken wings chicken platter simanyanga bikoze nga wings ne bampa wings so ga like toina your friends olya wano ku papazi namtera wange kufumba wano nendya okay. So unonya mulimu. Yeah, like I need a job. Naye sikola mu balance naye simanyi byakweyambula. I don't know naye nze omutima gwange nze mmanyi sitanya ninze like nkole ensobi. Kuba nze like eri ensobi ensiranya which I'm ready to take my time nfune ekintu ekiri perfect. Yeah. Cause mu balate omulimu gw'obbala no. Ogwo gwetaga nga nawo okola bye bakola. Ngaki. Me, I don't drink. Yeah, I don't do drugs. Yeah, the wine tonywa ako. Wine I do. I take red sweet, no white sweet. Yabo. Nechupa nojumala nojukuma. No. Katono. Like you go to a restaurant, you buy a glass of wine. Nawakuwa no. Hey. After a good meal. Oh. I don't know about wakagira skariwe kati neka tukaduka abantu waba. Nga mukakomberera. Nawo mwakono. Kagenda okudda kamada yakamalamu. Nedda like next time if you go many waliyo focusing zentono. Eberanga mu mitwalo 7. Nji. No mwasonda ebiri webati. Natujja kulira. Nemunywa ekintu. Ndo watu nagenda nawe. Otugulireyo. Nzija mu bintu byo. Kubangazi akantu kampomera. Kale ka red bwekati. Red. Waliye nekawa. Ne batu akantu bwekati n'okunywako, umalo yo n'okunywako, nabiri ali n'okunywako. Kama dali no kunywako kagenda okugira bwekuti nga kaweddewo twalina mu kisiibo. Tutwali mu kisiibo twabyaligi yali yindi aliwo twava awo twali ludda watwanira wayini amajja tutwala tunywe. Ne beers. Ne bionywa? No. Just ngamba gwe. Which beers? Bangama nti beers zigeza nnyo. Kituufu. Local beers. Oba ina kunywanga ka Henken, ka Hunter. Obo bwebbeeyi buba bulungi. Babunywako. Obunywa? Nywa ka Hunter nga kalimu ice. Nze nti gutamira bangabo obuntu butamiza Hunter. Omwenge gw'ebbeeyi tegukubanga ogwa layisi. Obuwala gibwa osanga omuntu nga yakanywedde ettama. Erizimba. N'omusanga ku street ngaali bulala. Olaba n'omuntu nga yasuza mu bbala nga yanywedde wala gy'omanyi. Omulabirawo naye omuntu wabanywa ka wine. Bukahanta takutamiza ka Hunter. No, it's a rich people drink. Taste tummy. Kati okanywa beera otya? No. Leke tomba kutagala mbwa. Nkugambye ebyo biba by'abaavu. Kankawandiike wano. Ka Hunter. Njakanywako. Kammeko olowooza? Kali mu 1.5. Kisinziira w'ogenze. Nze mbadde mayika 13. Nedda mukwano. 1.5 amataga abaana. Kisinziira w'ogenze waliwo abakatunda 1,000 mu supermarket era 1,000. Mu kitundu abaana nga basobola okwambala zipampa. Mwezi mulamba. Paketi ye210. Paka namba. Gwatazalanga kwa manyira waka. Da. Kahanga sikanywedde nga awezezza emyaka nga 5 abaana. Ayi. Oyo
asobola okukagulira uguma nongere kahanda mu supermarket aho tugenda ngo wakangulira yo wali eri ku Starbucks balabika babutunda ogenda kangulira I'm broke genda kubamude ku sente ngire kahanda takatamiza yadde no tekamu ka ice ne kawaini takatamiza no ne wine osomunywa ngalimu ice oba teyagala tamiira osobola ice abawa mu supermarket wa 2.5 kati in case you buy a bottle oba teyagala tamiira wala nyadde kono tamiira no I don't know why just simba anti nalabika antya nzeze naba nsaye kukubonga ntamidde nina mukono gwange yo yanwa atagana naye out atango tugumava muri bisigo nzate mukwano gwange watamiira atereza butereza mukono gumulenzi muwala asoloza obutebe n'abuteeka wamu n'ategula ebintu ye watamiira n'ategula ebintu nogamba otyo nga muli mu bbaala oba mugenze out like kati ate ye bimukuba mangu muyinza otuula tuteratuula wali ku caramel kati era batunda international beers kati ayinza onywa obu notandika okulaba nga abawaitress abajjako tray nogamba ho lubaze afaanana atya she's young naye ye nagamba nga actually Siminoff yaleeta obuzibu anyuma genda nga mugenzi mulinayo omukole we nga mukyalo eyo n'omutwala usanga nga yasanku my dear nga yoza bintu oli olunywa akakopo ka chai n'akasta excuse me can I remove English tulinayo omukole omumalu omutwala tujja genda naye abeera wayo ali around my area Buziga mufumbo aina boyfriend simanyi I don't enter into her personal life naye nga bwebwe obuzeebwe ate bangantu waliwo wanyu mwe lwakyankalana oli aba ayogera luzungu luli nze ngamba kati mwana ntinanyo mwe natandika kamada mpako kugundi kamada mpako ndieko kamada mpako mbu bituufu oh why as I told you just genda mu bubbaala ebyo bibeera eri si mu bubbaala ate naddala gumunga gu international mbanywa hata chupeza natandika muri muchomo mpaleyo muri muchi kampo ndieko oh ebyo tabikolangako just ayonja buyonja ayinza n'obbagala mu mpa olweyo njere olweyo mbugimye emop wano wachaafu nkugambye nze sikyatambula naye abanswaza ate gobeera oti lwaki gwogamba oli gobeera oti me I told you nze nywa responsibly era if I take a hunter ngamba bateekemu ice kwegamba okanywa kali so musty kati oli olugi kati ono yakuba bukubi nampa Siminoff nanywa akamu obubiri obusatu nogamba ho era omutwala nze sigenda out nga siinamuza Uber omuli omuteka mu Uber nze sisa nze nfo nawe muba mugenda sisa tambuza nze ku boda asa tamutawanya baja like ngatamidde oyina muteekera mu motoka kuba batojja musobola wasi bifa media tugusa ensonga shifembozi enungi bambi tunyumya naye agomba tusazeeko ko so ningo kusaba ononye kumama mie mtomanya munonyeko abasi jamaa baba nonya wala mupanya okuterera ikyacha mukirudawo nado bamuzika ebyo nina tuuza lukiike mu family honestly family yange sigimanyi bulungi nenga yobazika dadiwo yiwa lugazi there simanyi ekyalo ekiddako like nina like babiyita batya okwemanya manyiyo omuntu omu she's my favorite auntie omu abalala mbategedde naye nina omuntu omu gwe ntera okubira when things are bad era enkya ku birthday gyendaga
like birthday yange. So kati omuntu alinayo omulimu ogambye nti onoonya mulimu Yeah. bbaala Yeah. nga ka restaurant Cafe Javas empa omulimu. Boom. Cafe Javas empa omulimu. lwaki ojja osinga okwagala I don't know, like it's my favorite place. oba omanyi waliyo ebyokulya ebingi Teri no. Nze wemba nkola mu kifo eky'ebbeeyi sirya nnyo. Tompayiriza sirya nnyo. katusabe gwe ng'olinako connection kafe kama doya tolo Ne caramelo simbi. wale munyonyo Si wabi like ey'emunyonyo n'ey'ekansanga zonna nzimanyi ne gwa kashiya zonna. ogendayo Nkugambye. akulabisa Obundaba. ama gwe nalinako connection Ne Serena simbi. Baguze simu. Baguze simu. Atuyiye mbaba. Sa abada yenda kubera bwachi. Abe. Zabada yogana Ngayuwa. ngakula bwachi. Nada sokoleke. Kati obadolaga obado okwata. Obado totolaga simu obado okwata. Naso senera nakano zake zokanga sikinyagako kati nga tanso okusibula sina kyegera nakola bado recordinga si wotyo Nga nawa masasa twayogera kugamba. nabadala gwe simu Oh, me have iPhone. I don't do Samsung. Embera mbi naye tesa kunziki. jimulaga iPhone jolina ajawe Samsung asembuya akola nga waseka no mulabe Ino. Ojirabye odanga okujjanga Samsung azibu nambe nina kano baba bagita batieno I don't know. kintu kino Era bike nze omubbi eyanziba yamponya yabba Infinix. nofuna iPhone Nenfuna iPhone, nenzirako iPhone, nenzirako iPhone. Oyo gwe ngugambi gwe nali ndatinga. nakuwa iPhone Yampa iPhone. By the way, yasooka okungulira iPhone. Naddamu nangulira iPhone. Naddamu nangulira iPhone. ekitegeeza Just nti munaye families names bamanya mu nsi yaabwe. ekitegeeza ntu watukula kugula iPhone nakupangisize ekitegeeza waliwo Yeah, era ne birthday wadde tetudatinga. Yansuubiza ekirabo. ekitegeeza mu nsonga waliwo ensonga eziweesa omukyalo ebirabo Oh, okay. sofu tulina Shifa embozi yemugiwulidde atuteekamu akasente ba Ziwa and Sons. Ziwa and Sons basangibwa ku Mukwana Arcade. Balina bed covers, duvet covers, butimba bwansiri, pillow cases, amasuuka amalungi, tawero, era kusobola okukola delivery paka ewo ku mulyango batuukirire babayita ba Ziwa and Sons. Mukuluzi wankutumiddeko nnyo Jjajja Bola akwagala nnyo. Jjajja Bola akwagala nnyo mukuluzi wa. Omwana bannaffe abakolera kanana abo. Abana bannaffe abakolera nana abo. Wash banono bagamba nti weefunire kanana lwaga shops ezikuli okumpi nezi pharmacy obeere nga weewonya ndwadde naddala ez'akamwa. Wadde ogamba ke? Ziwa ina kama mattress protector. Wakamanyi kama mattress protector. I don't need it. Sirina gwe datinga. No like kale wa dating la wale oketaga. Sorry. Tawali. What? Tawali. That's why I don't date Ugandans. Muli bulala. No like
Amanyi kakola? Yes. Well, kuteeka ku buliri. Waliwo kataddeko? Nina mattress covers. Mattress covers ge masuuka. Ze zino ezirina lastika wano mu ngoso. Tomanyi na mugaso gwako? Nze mbadde mmanyi binyambako olugoye lwa mattress luleme kukaddiwa. Ye mmanyi gy'olaga. Tetuli ku kamera. Zikokwazi bwabo tunda naye yatunyonyola nenze nekiwakanya simanyanga mbu oyinza okuba mulimu abakyala nga datinga mukudatinga waliwo breakfast in bed kugira ekikopo ky'amazzi oba kyayi ekimulimu abantu ekiro nga banywa amazzi then water powers on the bed. Okay, tewali buzibu. Kutoyiwako ku mazzi ku buliri leke nuba ng'onywa manyi nze waliwo ebibogu mu libanga lingi nabenda nangani bw'ekicupa ky'amazzi mu buliri kale we mu kisenge ozuba by mistake n'onywa nekiwuuka faso ne kutoba nze nagafuna national ID tonyonoona. So amaggwa ali eyo yafuna dda national ID so careful yewaziwa and sani olemo okugulanga emifaliso buli kaseera nze muzzukulu wa Kabajja katukuleke. Okay. Alina connection ku Caramelo, alina connection ku CJ. Tukoneko. Serena. Tukoneko. No mulimu. Muwere bulu happy birthday. Tomorrow. Nanti in advance. Okay. Thank you. Neyanziza. Abana bagenda kubaka birthday tweet. Bagenda kungulira cake. Yeah. Wow. Baina de roje bagenda era onowulira. Bala. Oh. Ngira tamgenda lero. Kugondere ku best. Na ndabani ndimga ku best. Kamera ndiko tugenda mu t-shirt. Mubere bulungi mweraba. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nana Habu Mouthwash lyeddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority.